ko balance ya wiki na kachika kavunanzwa kutaka lyo muchibuga ka Kampala District Land Board Kalimiza University chamu kubuta damu kusalimira kutaka lyake lisangi bechambu kubanga bachisura tika lino lyasibo government kuli kula kulenga bazimba ekifom ekyo mulirwa mo akaliyo na area government eriri mu Kampala ngatiriri ko muntu liba mikono jaffe faba tekwa okuligaba oba okulirabira ekyo okulikozesa abakulira ebitaka mu Kampala bakulirwa mu David balonde mu okulirambula kyokana abakulira university ekyamu nga bakulirwa mu myuka wayo Professor Eric Katunka bategeeza nga batamanyi aba Kampala District Land Board kuba ettaka lyabwe we have had this land for a long time we have titles kati nubwa kabaka bulungamiza kutaka eryo nti lyabwo bawakanyiza ebya Kampala District Land Board okwagala okusinda ettaka lyasiemu sisosonkole otudde ne university njagala kukkiriza nti Kampala Land Board kuba simanyi nti oba oliawo tebawuliziganyiza na ofisi ya Prime Minister olwalala mulutudde bulange omumyuka wakatikkira asuka agitwaka awase agambye nti obwakabaka kuwunya nnyo okulaba nga aba Kampala District Land Board bakyusizza ebyonna ebizibitisibwako muli ne pulezidenti okuyimiriza bonna abaali bagala okutwala ettaka eryo okusana okusizamu ebyapa mu 2013 nga bino byonna byatuukibwako omuwandiisi w'enkalakkalira mu gavumenti ya wakati mu kitongole ekitwala ebyettaka minisitule y'ettaka yalagira nti ebyapa ebyo ebyakolebwa okugaba freehold ku Mailo Land bifu bisazibwemu n'alagira directed Prime Minister w'eggwanga lino okulaba nti ensonga z'ettaka lya kisosonkole eriri ekyambogo zikwatibwa bulungi mu ngeri ettaka ejjo okujjayo obwannannyini watali kufiirwa ettaka eryogerwa ku limu division nakawa mmanyaga Christopher Ssenkuma Kisosonkole era nga lyo limanyiddwa nti ttaka lyekijja Bwakabaka kyokka akawungeza abeesenza ku ttaka lino balemesezza abasirikale adi basindikiddwa okuuma payipo z'amazzi ziba ziteekebwa mu ttaka erikaanirwa ekitulage kakase nti bategeeze nti babonedde emmere n'okusalimira ku ttaka lino nga tebaliriddwa ate nga si be bannannyini abatuufu ffe batugambye baleeta amazzi oba baziziisa oba tebanaziika ffe ebyo tetubimanyi tetulina payipo zetulabye wabula bo batuga baleeta amazzi baleeta amasannyalaze ne tubabuuza we mubireeta wammwe batujooga batuyisa bubi baakwonoona ebintu byaffe bingi ebitamanyi na muwendo bwayisigeeza ebisongovu ne poliisi ekiwaliza abasirikale okukwataka abamu bano banyinde kuibaddo nga baleeta payipo zino ne babeera nti sibakukkiriza kussa kintu kyonna ku ttaka lino nga bannannyini bwa abatuufu okulibuga ne Kampala Land Board tebabasasudde ekyalo byalo bisatu biramba oyingira otya mu kyalo ky'omuntu nga n'omukulembeze takumanyi Ronald Kakooza ne Joel Mukere bakusakidde eggulu eyino tulabukedde TV.